Ekitongole ekirwanyisa abazigwe kya Flying Squad kikutte abasajja babiri okuli Katumwa Haruna ne Andia Jurua nga bano babadde beerimbika mu kitongole kino. Katumwa Haruna ne Andia Jurua babadde bafera abantu nga babajjako ssente wano mu Kampala. Ekikwekweto kino kyakulembeddwamu Habert Muhangi ng'ono yadumira Flying Squad agamba nti bano bagenda kubavunaana emisango egy'enjawulo. Ja kubacharginga emisango mingi okusooka okweyita ekibatali kubanga tubakola mu security organization yonna ogwakubiri ogwo okubisa ebitiisa that is robbery. Ono agamba nti bano basangiddwa n'emigga egyefaananyirizaako egya poliisi ng'ate tebabamanyi mu bakozi baabwe. Babadde ne kiboko obuti butono bulinga batuni nayisi batuni beyita aba security naye tubakolanga mu security yonna kubanga tucekinze mu systemu zaffe zonna oba mu magye oba poliisi oba prisons tubakolanga mu security. They are just few civilians. Muhangi era alabudde n'abapoliisi abalagajjalira ebintu byabwe naddala emmundu ng'agamba nti bwe banaagisanga awantu wonna nnyiniyo waakuvunaanibwa. Abalagajavu ne bazibabako olutukola operation tuzifuna tubaddamu okuzifuna kubanga kiba kitegeeza nti balemerwa okuzitereka so tuzibajjako tuzibaa. Ebyo ngo bitadde ku bbali poliisi eriko abantu babiri beekutte nga bano babadde beekomya ebintu by'omugenzi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyanga agamba nti bano baajingirira ebiwandiiko bya gavumenti okusobola okutunda ettaka ly'omugenzi. Nga badde bajingiridde ebiwandiiko ne batunda plot etali lyabwe nga bayita nti bo bali baana b'omugenzi Jameson Kasozi. Bajingiridde dami oba will ya Jameson Kasozi ne bajingirira ne death certificate. Bano beeganye ebiboogerwako wamu n'okwegaana gwe baaguza nga bagamba nti bo babasibako matugambuzi kubaliisango nti n'emutundwe tebamanyiiyo. Abo balabe abeebyokulamya abamu nga bapoliisi abamu babizinesimen nabeenonyeza ebyabo oyina ettaka emutundwe sibanko nalyo era sibeerangako mutundwe. Wano poliisi weekubiriza abantu okusooka ng'okwekenneenya wamu n'okwebuuza nga tebannagula ttaka naddala eri abagenzi. Basirika Sara, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.